Mwasuze mutya mwasibye mutya abamikwano abagyekomereko Channel Media ompya yona yakatweyongako nkwaniriza mu bitiibwa nembeebaza gyonna gye mutusizaako engalo ne mbagamba mukola kyamaanyi nnyo okugyekomerako wabula wenna atana subscribinga ompya n'omukadde nsaba bw'otuuka wano you subscribe nakadde ako kakoneko beerenga notified wembeera ntaddeyo video ne ka like ako tokeerabira okukawa video nesobola okugenda mu maaso yes olunaku lwaleero lwankya n'olunaddako anti abaana bakugamba nti kigenda kubeera bwe kiti wali ku business expo mu UAE wininwaji eyazawi abaana b'e Uganda mubamanyi mu muziki ogwo mugendeeyo bannayuganda basinzira mu bifo ebyo okusobola okubawagira n'okubalagwa omukwano ogw'amaanyi y'omukulu Ahmed Lubowa owa Aromatic Entertainment bwatyo bwakiraze nga olunaku lwaleero olunaku mulindwa bulijjo ke mulinda ka climax kamaze okutuuka olunaku luno olwaleero nga lwekagenda okugulibwawo mu butongole wali ku Trust Films ku YouTube gwe mukutu gwe mulina okutunuulira anti bagamba nti omwana wo Nampijja Florence takabuzeemu agenda kuba akuzanyira bulungi nnyo kagenda kuba katandika nga essaawa 2:45 kabeere nga katambula olunaku olwa Friday olwa Saturday ne Sunday abe bulondo akugamba bambi obanga wannayagaliza romantic ekirungi nga bakusanyusa ng'era team them gezaako okusharinga okulikinga post zonna musobole okukitambuza kino ekintu wamu ate yo agafa ewa kabaka waffe owa Buganda mawulire gayinza okuba nga tegasanyusa mawulire gayinza okuba nga gannaku naye nga mu kyonna nze nkugamba yongera kwekwasa Mukama Katonda omutonzi yekka eyatutonda yamanyi obulamu bwaffe ye bwe yatuwa omukka era yamanyi olunaku lwali lugutujjako ekyo kye nnyinza okugamba sigambye nti oba kabaka aseetuse naye embeera ekyali mu kkubagana empawa tulabye bangi babaza bagamba nti nno this one kaput ne babeera nga ddala kituufu bagenze naye katusabire kabaka waffe kabaka wa Buganda ennaku ezo waliwo eyaweebuusa empisa najja n'amukunamira mu butuufu era ka video nakakuteereddaawo Fulfigure ng'ali mu kyogerako nti naye lwaki era TikTok ebadde nga ekutte omuliro enjawukana zazzeemu Buganda n'Abanyankole ekiri ekifumba mutoko tetumanyi ani anaalweyunga mulala naye kabaka waffe ffe twongere okumusabira nga Abaganda nabo bonna abaagaliza Buganda ekirungi yes y'omukulu Hassan omubaka wa pulezidenti asinzira e Hoima omukulu ono bambi yavuddeyo n'atutangaaza ku nsonga ya pasita eyagenze mu maaso n'okkuba endiga wali e Hoima byannaku bikwasa ensonyi nti baavudde badduukirira abantu abataagala badduukirira abantu kye basazeewo kubagamba abagambye nti no nedda ife twabadde twakiteesezza it was staged like naye nga staged kitegeeza kyoba nze awo kinemye okutegeera how can you say this thing was staged okukuba abantu abakulu abavubuka endigazo ezigoberera Katonda ziyakwasa ozisumbe okujjako nga toli musumba nze kinyinza okugamba kubanga ffe mu bulamu obwa bulijjo bwe tutegeera okusinza omutonzi Katonda aba ayagadde yakuba kibooko naye ng'ate ye Katonda affe asonyiwa ye Katonda affe alwawo okusunguwala n'ezo kibooko omwana wo mutalina zikuba omukulu ono baamukutte era nga atemiza mabega wa mitayimbwa abagoberezi bagezezaako modifendinga nti kyakola akyagala katulabe gye binaggwera naye ng'ekikolo ekyo si kirungi kubanga ne poliisi bwe yakubye saaki okugenda mu kifo ekyo eky'ekkanisa nekinoonyerezaako neenoonyanoonya ebintu ebyobadde bisinga embuukuliza emigo zasangiddwa ekiraga nti nno omukulu ono kino ekikola abadde akitambuza kyavuddeyo buvi n'ekibadde mu kyaki ye omwana Arthur Kayima gw'ataasisinkane mu banene ng'oyo taliiyo babaawo beeraze omukono ne Fulfigure mbadde katabaako kamubikulira akamisi ng'akamuwana muga munnange somamu omusajja ono mugagga ebyobugagga gye yabijja naffe tulina okufuna obwongo n'amagezi tusobole okusoma n'okutegeera kibeera kitya bakizimba batya Fulfigure n'amubikulirawo ka page n'akamuwana amugamba somamu nga yebawayaawayamu awo time yabadde so beautiful nga bali babiri yes y'omukyala Don Asia bagamba
akuba obwakuba awumbawumba n'omuntu eyenenyeza mugezangako okusonyiwa naye abaana abasabudde omwana ono bwe yavuddeyo okwetonda nga bagamba nze bannange omwana oyo lumu yeebikanga ng'akola kontenti naye luno nabadde manyi akola kontenti nange kwe kuvaayo nange mukolereko kontenti naye tugenza okusanga ng'ebintu siwe bityo bwe babadde tubisuubira abamu bamugambye naye gundi yiga okusirikako ng'olwo katulowooze mbwe waboneredde nnyo bingi eyo ge gali wa Don Asia naye omwana ono naye Jostede atukubye akavulu bw'agambye nti nze amutiimu maama w'abaana Prima Kadash mujjukire Mr. Henry ebintu byadde bisaculatinga page ya Galaxy abasinga mwagirabyeko ono agamba nti balabika baagala kulowoozesa Prima nti ffe tukwatagana twasalawo tumwefuulire naye nze sikwatagana na mukulu ono bamubuuza lwaki wamubonzeeko wali ku Afirikana twabalabyeko nga mubonga omukulu nga maze n'okumayiminga oluyimba lwo lwaki kyabadde bwe kityo omukulu Jostede avuddeyo ye n'abiwakana agamba nti nze nabadde simanyi nti n'ennyimba zange yaziyimbye nze navudde mu bonga azina vibe nabadde mu vibe kubanga ye nkimanyi nti akola bwa MC era nakire bulunnyo nti nabonze ku Mr. Henry Mr. Henry abatamanyi yonna y'omwami omusiguze eyatwala Prima Kadash bwe yamala omusolawo ate n'amwogerera amafukule yes gwena akyajje kumiddeko agona amalala mangi agakapesa nkyagaleeta Mukama Katonda akunjagalire olunaku olulungi